Happy anniversary! Miaka 10. Tulangirinde night prayer soka ya Lwakutaano ng'ennaku z'omwezi 4. Why not? Bane bameka bagenda okujja nze ngenda kubawo mu linnya erya Yesu. Wangi ngenda kubawo mu linnya erya Yesu. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Ate olunaku olwo togenda kuddayo nga bwe wazze mu linnya erya Yesu. Tandika guno omwaka n'amaanyi n'amati. Ffenna tubeerewo ku night prayer mbagala nnyo mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Nyina surprise yammwe. Levickson yayimbye olima ne Mick Wine. Mick Wine tukwaniriza. Kubira engalo ez'amaanyi abamuganda bafata. Kubira engalo ez'amaanyi. Mickey Wine. Pull up. Sulu bada. Pastor wanonga waliwo vibe. Kati njagala vibe buli mwana wa Yesu. Obeera wa bulijjo. Kandala buli akkiriza nti omwaka guno ebintu bigenda kukyuka. Kanda bakkiriza nti guno omwaka ebintu bigenda kukyuka okusinga emyaka egisigadde. Mu linnya erya Yesu. Waggulu mu bbanga abaana ba Yesu. Mu linnya erya Yesu. Sabula embaga. Kooti waggulu. Tulabe. Kana kulotako nebirungi ebirimu nabirabirawo bagambye nakulotako era nga masuubi guno omwaka ebikutte bite guno omwaka n'ebitaala bite guno omwaka ebikutte bite guno omwaka Levickson wira guno nsaba gubeere nga mwaka gwo ate ogujja gubeere nga gwa mukwano gwo era nsaba bonna bakwerijjako Mukama abakwateko kati gwe situkapatikana tolinda bige sitaani tajja nakulimba ate bujja kukyalubunga nawe otante kuba guno ndaba mwaka gwo guno omwaka ebikutte bite guno omwaka n'ebitaala bite olya guno omwaka wanje guno omwaka n'ebitaala bite guno omwaka obeereremu guli ogwalita Mukama gwankwatamu esala nyina terwakite. Oh my God, no my daddy zikiriza lumondi kukazimu. Oh my God, no my daddy zikiriza lumondi kukazimu. Our Father who art in heaven. Guno mwaka ebikutte bite wanje. Guno mwaka n'ebitaala bite. Guno mwaka ebikutte bite. Guno mwaka n'ebitaala bite. Guno nsaba gubeere nga mwaka gwo ate ogujja gubeere nga gwa mukwano gwo era nsaba bonna bakwerijjako Mukama abakwateko. Oh my God, oh my daddy zikiriza lumoni fera my daddy. Oh my God, oh my daddy zikiriza lumoni gwe situkapatikana tolinda bide sitaani tajja nakulimba ate bujja kukyalumunga nawe otante kuba nandaba mwaka gwo guno omwaka ebikutte bite guno omwaka DJ katono enesiwa tugende
guno ojulia bwesiwa kuno mwaka na guno ntaka n'ebirungi ebirimu nalirabirawo magambe na guno ntaka era nga mazuli guno mwaka n'ebitaala bite guno mwaka ebikutte bite emikono gya Yesu giriwa omwaka ebitaala bite n'ebitaala bite guno nsaba kuberenga mwaka gwo ate ogujja guberenga gwa mukwano gwo era nsaba bona bakwerijjako mukama abakwateko situkapatikana tolindabire sitaani tajja na kulimba ate bujja kukyala omuganayotate tewanaona omwaka gwo guno omwaka ebikutte gwe guno omwaka gwe n'ebitaala ase guno omwaka ebikutte bite guno omwaka mukama njagala guno omwaka ombeereremu buli ogwayita mukama gwakwata muzikiriza byantadde nda esala nyina terwakile oh my god zikiriza lumulire tamali dadi oh my god zikiriza bibe our father watine emikono ogulujirwa thy kingdom come omwaka ebikutte bite guno omwaka abayosibalaba n'ebitaala bite guno omwaka ebikutte bite mukama abampeera omukisa njakwebaza mukama olwa mukulu wange ono baganda bange mumpulirize katono nebaza katonda olwa Mickey Wine mukubireko engalo ez'amaanyi teri kintu kisinga kunsanyusa mu bulamu kulaba nga abantu bayimbira Yesu Kristo era nga bayimba erinnya Yesu Kristo kuba yensonga esinga obukulu lwaki muweereza amen. How many of you believe that gospel music is full of life? Mickey Wine ono muganda wange tuwanyezanya nnyo game kati lumu luno limba nga alundete agamba mwana musumba olina okuteeka muno vaabu neŋŋamba bwete bwogambye naye nebaza katonda nti Mickey Wine ayagala katonda era bwe yawulidde ng'agenda kujja n'agamba Levi njagala nzije mwana tugende tuweereze mukama ffenna amen. Era musajja mulungi nnyo no video twagikoze ate tugita leero naki ku Salt TV egenda kubeerako naki kubanga mukama yasinga tewali kyamanyi kye tuyinza mukolera okugyako okumusinza oli kyoli kubanga mukama akwagala kyova olaba okyali mulamu naki tewali kyoyagala gamba bantu kiri kitya kino kyolabye wano mwana ekisooka mukulike covid ekyokubiri mwebale kwagala nsi yammwe ekyokusatu mukama abankumire kubanga mbagala nnyo n'abekamo kyaba batumidde nekyagulanye abatumidde haleluya.